Mbako mchala achikilia Bukomansimbi North mu parliament Dr. Christine Ndiwalana avuddeyo kuyamba kabazadde mu kitundu kino bwaddu kiridabaiza basukka mbina ne basale basobola okugenda maso n'emisomo gyabwe awatali kutataganyizibwa embeera y'ebyenfuna mu ggwanga nga bwekyukakyuka nga kino kyaleetebwa ekirwadde kya COVID-19 era mu kiseera kino abazadde bangi tebasobola kuwerera abaana baabwe saako kubatuusaako ebyetaago nga kiviriddeko abaana naddala ab'obuwala okuwanduka mu masomero ne bafuna n'embuto zibatetekedde Tandi wala na senzi de kwezo ensonga na sala woku dukira abana bano. Bukomansimbi wano wokyasanga abana abatambuza ebigere nga temulimu ngatto. Omwana atambula olugendo luwanvu okugenda ku ssomero n'osanga omwana nga alina ekitabo kimu awandika mu subjects 8 wane waffe Bukomansimbi. Kakati ekyo kyonna kyonna kiva mu kubeera nti enfuna eyabazadde ekyali wansi enfuna mbi o ne wesanga nti abaana bafuna embuto mwana ali myaka 12 myaka 13 ebyo byonna byonna byampaliriza nnyo nnyo kubanga bwe ntambula wano mu kitundu mbeera nga abaana mbasanga yo nga kana kayonsa kana kanne kaako bibeera nga bikwasa ennaku n'ensalawo ne ngamba no nina okulaba nga mpeerera abaana. Mu ngeri y'emu Dr. Ndiwala n'ategeezezza nti ekirooto kye kwe kulaba nga bongera ku muwendo gw'abantu abayivu bw'atyo n'awanjagira abazira kisa okubakwatirako mu mbeera ezitali zimu. Twagala nnyo okulaba nga abaana tubakumira mu masomero babeere nga fokasi yaabwe eri nnyo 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 mu bitabo ate nga babeere nga bayiga n'okwegomba omwana bw'abeera ng'asoma alaba batichazi alaba nga kuffe alaba abantu ab'enjawulo n'ayiga okwegomba ne babeera nga bongera okubeera nga basoma ekirala. Twagala nnyo okulaba nga Bukomansimbi nga mulimu abantu abayivu ab'enjawulo si kirungi kubeera nga weerowooleza nga wekka nti ng'omubaka twagala ababaka ab'enkya twagala ba presidents ab'enkya. Fred Nyenje Kayira ssentebe wa district ya Bukomansimbi naye wano awanjagidde abazadde okulwa na masajja okulaba nga bazza abayizi ku masomero mu lusoma lwa ttaamu esooka era nga yenna anaakwatibwa nga yeremye okuzza abayizi ku ssomero waakutwalibwa mu mbuga z'amateeka avunaanibwe. Asanga omwana nga tasoma omuzadde ogenda kuba ovunaanyizibwa. Twetwagala tube bakambwe gye muli kuba tujja kuba bakambwe nga tusanze abaana nga temubatutte ku masomero. Abaana mubatwali ku masomero buli omu w'osobola. Sikugamba nti wano bw'oba tosobola ng'omubaka takuyambye genda mu masomero gaffe aga gavumenti weegali twalayo omwana kuba ga bwereere. Ono era asiimye omubaka Ndiwalana okuvaayo okwasizaako abaana okwewula ku bazadde. Kuyamba bazadde baffe okuba nti agenda kubawewulako kko at least okuba nti omuzadde kye yandikutte kikenderako okusinziira ku kiri ekingi ennyo kye yandibadde akozesa. Bo abazadde abaganyuddwa mu nteekateeka eno basiimye Dr. Ndiwalana olw'okuddukirira abaana baabwe era ne balambulula embeera y'okusomozebwa gye babadde bayitamu. Kulufizi yeekanamye abantu tebakyamusobola. Twebaza omubaka Dr. Ndiwalana Christine olw'okutuweererako ku baana yeebale nnyo yeebalire ddala. Izi abadde talabika naye atuyiriddewo omubiri mu mbeera yenna yeebale nnyo yeebalire ddala. Mu kyalo nga ffe bamufuna mpola embeera ya school fees ebadde tutawaanya mu mbeera eno COVID yatuyitamu akyatukosa n'omusaala gutwokezza situlina ssente zisobola kuweerera baana bulungi era tumwebaza obutasosola mu madiini yadde mu bibiina byabufuzi n'asobola okukwatirawomu buli kiisi kiri nti nno sirina busobozi busobola kuweerera baana n'asobola okubeera ng'ayambye Bukomansimbi yaffe okulaba nti nedda ku ntikko.